Emirimu gisannyaladde mu kibuga kya Kibaale nga minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija ava okwewandiisa. Kasaija avuganya ku kifo kya Buyanja County mu disitulikiti y'e Kibaale. Awerekeddwako pikipiki 10 ssaako n'emmotoka endala olwo ne bayita mu kaaluguuza nga wayisa ebivulu. Kasaija oluvannyuma lw'okusunsulwamu asuubizza ng'ebyenfuna bw'agenda okwongera okubitereeza. Muyije tukole ttiimu. Tukole timu itwe na tukulakoneza Buyanja. Asubiza abantu amazi amayonjo saako n'ebirala. Abalala basunsuddwa kuliko mbaka wa Robin Nabanja, Asi Agabo we Buganga Izi, Eric Musana ne Ignatius Besesira okuvuganya kifo kya Buyaga East. Ngonza kusimba Abanyakibaale nywena abo kumpagira. Baitu ne kigendera kyokuru nangu enkurakurana yeyitu Buyaga East yabaho nkagenda baraganiza urugudo kuritera kolasi nfuka yokubanza tukagitema na Joseph Atumwesigye wa Buganga East West neye wandisiza ndoja kuteka amani nkukuru nangu obusuma omugovernment buhoyemu. Avunaanyizibwa ku by'okulonda ekibaale Eric Gimei abuulidde Bukedde TV nti buli kimu kitambudde bulungi era nga balina olukiiko olunaku olw'enkya. Telling them after nomination each candidate has really come back for the harmonization of the campaign program. N'okusunsulamu abanaavuganya mu bizinga eby'obuvuma kutambudde bulungi era nga abeesimbyewo basuubiza ensi n'eggulu. Olwaleero ndidye nga njiira okubona nga nina okwolesebwa kwa Buvuma, nina okweresebwa mu byendegeresa. Bwe abalonzi boogedde baagala bakulembezebwa bakolere. Kubanga neffe ngaffe eddwaliro eriri ewaffe otuukayo nga n'abasawo tewali. Mu butuufu bwennyini oyinza okwekanga ng'omukazi kati ng'omukazi ayagala okuzaala. Agenda okutuuka wali nti ate abasawo tebaliwo. Aye twetaaga omukulembeza n'ayogera obulungi n'eri ku kitebe kinene. Nafe tusobola okufunamu. Amasomero Buvuma, tulina akasomero kamu kana Munyoro. Ismail Kasoha ne Dani Nsubuga bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.